Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero waliwo wano omwami wambuuzizza ekibuuzo, waŋŋambye nti oyinza kukola ki okusobola okumaza mukyala wo. Waŋŋambye nti mukyala wo eky'okumala takifunangako. Wambuuzizza ekibuuzo ekyo ng'okusookera ddala kye nnina okukubuulira ggwe omwami eyambuuzizza ekibuuzo kino, teri mukyala atamala, buli mukyala yenna abeera asobola okumala bulungi nnyo, naye nga ky'olina okusooka okutunuulira omukyala oyo w'abeera nga ali bulungi, ng'amazzi agaseereza wansi agalina bulungi nnyo, omukyala oyo abeera asobola okumala bulungi nnyo. Naye ekimuleetera ekizibu eky'okumala ggwe gwe kennyini nnyini ggwe omwami gwe alemererwa okumumaza. Omukyala takirinamu pulaani yonna ku nsonga eyo ey'okumala. Ffe abasajja ffe tulemererwa okumaza omukyala oyo oba abakyala abo, ng'obuzibu obubeerawo osobola okubeera ng'amaanyi go galina era ng'olwawo ng'omukola, ng'osobola okuweza eddakiika nga 3 ng'omuliko ng'ofumita bufumisi. Ebiseera ebisinga okulwawo ng'omukola si kye kitegeeza nti omukyala abeera ateekeddwa okumala, nedda. Oteekeddwa okumukola mu nkola eyo entuufu egenda omuleetera okubeera ng'amala. Sooka omuwa obudde ng'omunoonya bunoonya, ng'omuweeweeta omunuuna, beera ng'omuwa obudde. Teekamu okwagala ng'okola ekintu ekyo ky'oli mu kukola, omukyala wo abeera ajja kumala bulungi nnyo. Ekirala omukyala ono oyinza obutamumaza ku luutu eyo esoose, ku luutu eno ey'okubiri abeera ajja kumala bulungi nnyo. Era ekirala akugamba bulungi nti lekera awo mmaze. Era wakikugamba n'oba gwe tonnaba kumala, sooka omwesonyiwemukko. Mubeera musobola okuddamu ne mukola emirimu gyammwe gye mubaddeko, nga naye ffe abasajja ffe tulemererwa okumaza abakyala abo. Omukyala asobola okumala bulungi nnyo singa obeera omukoze bulungi n'omukwata bulungi nga muli mu kisenge, naddala mu buliri. Omukyala oyo obeera ojja mmumaza bulungi nnyo. Ekirala mulimu abakyala abamala amangu lwakuba batono. Mwe bali omukyala ng'asobola okumalira ku luutu esooka n'akusooka n'okusooka, naye era kisinziira nkwata gy'oba omukuttemu. Omukyala oyo bw'omulaga omukwano, omukyala oyo bw'omukwata obulungi n'osooka n'omuwa obudde nga tonnamuyingira, omukyala oyo abeera ajja kumala bulungi nnyo. Ekyo mbabuulira, buli mukyala asobola okumala, teri mukyala atamala. Naye ekiremesa abakyala abo okumala kiva ku ffe, enkola gye tubakolamu yebalemesa okumala. Mukitegeera, teri ddagala ly'ogenda kuwa mukyala wo nti asobole okumala, teririiyo, tebabalimba. Eddagala ly'okumala kw'omukyala kumukola, kumukola bulungi, kumunuuna, kumuweeweeta, kumuwa budde, abeera ajja kumala bulungi nnyo. Okuggyako n'ekirala ekibabuzaabuza abaami, omukyala bw'aba amala tafulumya mazzi mangi nti ogalabe nti mazzi mangi, nedda. Amazzi agajja ng'omukyala amala tuba tuzzi tutono, n'abamu bamala mpewo tebagalaba nako. Okusingira ddala mulage omukwano naddala kungulu kuno nga tonnaba muyingira, ajja kuba amala bulungi nnyo. Kambwe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.